The bishop was accompanied by the Desan Secretary, Reverend Canon Henry Segawa, and Reverend Canon Nasaka Banja, as well as other leaders. The ceremony was attended by the Minister for Information and Technology, Honorable Joyce Nabosa Sebugwao, Honorable Patrick Luwaga Mugumbule, the Speaker of the Buganda Assembly, Nakawa East Member of Parliament, Engineer Ronald Balimwezo, among other officials. Reverend Canon George William Chitio, who led the service, called for unity and support to the leaders. Reverend Chitio also condemned the murder of Boswa Luoma, the fallen Buganda clan leader, and prayed for God's mercy on his soul. Banange juzi na wulire chanu menyo okukuba amasasi katikiro no wechikache ndika Luoma. Na wulire bubi ningabo msaja wa Katonda. Ningabo bala andurura urugendo lwenu kutambula kwe. Ulanga msaja wa demoronji. Innocent man. Before ordaining the archdeacon, Bishop Banja first admitted more than 50 people to salvation and prayed for God to guide them. The bishop then officially ordained Venerable Kakoza and his wife Janet Nasamba Kakoza as the archdeacon and prayed for God's guidance in the ministry entrusted to them. Bishop Banja urged believers to support leaders and church projects for development. Omukisa gwa Katonda ulimo kutuvaako kutusanyuse era kusabye kubere kumwe mwena lero ne bulijjo emirembe n'emirembe. Before ordaining the archdeacon, Bishop Banja first admitted more than 50 people to salvation and prayed for God to guide them. Honorable Geoffrey Wilson Kakoza, the installed Archdeacon of Luzira, called for unity and support from the Christians. Ebyobugagga bw'ekkanisa tulina obuvunaanyizibwa okulaba ng'obugagga bw'ekkanisa bukuumibwa bulungi olw'okugasa ekkanisa. Muno mulimu ettaka, ebizimbe, ebidduka, abantu era n'emirimu emirala egireeta ensimbi. Leaders highlighted a number of things that can help in development. Mukama mulungi ekiseera kyonna mama ngambe njogere katono mwebale sigenda amazima kwogera bigambo bingi naye ndi musanyufu nnyo mukadde wange nti otuuse kukola lino taata oyogedde ku mulimu ogugenda okujja wano. Oluse bintu babituleta ne bifuuka ekikolimu. Nakawa wetu bwe yagenda ne bagigabana. Shimon wetu bwe yagenda nsaba maama ensonga ezo zitwalire mukulu munno ngambe nti ku luno kino kireme kugenda. Eyanziza. Nga bwe bagambye nti abantu bali bwe bati sente zibaayo naye ne zikola ki? Ne zikola ebintu ebirala sente zibaayo. Sebo bali mwezi honere bo nsanyuse nnyo ku bantu gowe nguudo kolanga bwe twakolanga tulumbe. The Honorable led the SMG team from Namirembe and presented the Archdeacon Kakoza and his wife Nasamba with a gift for his election. Meanwhile, it was a beautiful and colorful ceremony as the former acting Bishop of Luwero, Bishop William Sebagala, bid farewell to the Christians. Bishop William Sebagala has challenged Christians of the Archdiocese on issues of development, giving them examples of surrounding churches. This was during his final message as he bid farewell to Christians where he has served for the last 8 months ever since the Archbishop of the Church of Uganda, Dr. Samuel Kazimba Mgalu, chose him in July last year. He based on the same platform to forgive all those that spearheaded a number of conflicts in the diocese and asked Christians to stay firm in faith. Ebyatuukawo mbulabirizi buno buli omu alina kye yakola. Oyinza okuba nga wanyigira muntu
oyinza okuba mugamba akagambo, oyinza okuba nga wakola ki. Fe batugambye akagambo agazite nnyo n'owulira nga likubye naye lwakubanga oli musajja ne weegumizaawo.